Baagala nnyo naje musinzira okubanga mugoberera Segawa Mureshidige Manyagange. Emmanuel Omoding yageze maso n'okubeera nga awangula akalulu ka Serere District. Ono nno kitaawe Patrick Okabe yagenda maso n'okubeera nga afiira mu kabenje kosa ne mukyala we. Bano bebali abafumbo era nga Patrick Okabe ye yali omubaka wa saidize eyo e Serere. Nona akalulu kaneno kabadde kamaanyi nnyo olw'ensonga nti Emmanuel Omoding yabadde owa Independent ate nga owa NRM Philip Ouka amubadde kutaya yafunye obululu 1,15,638 ate owa NRM n'agenda maso n'okubeera nga afuna obululu 1,13,206 owa ANT owa ANT ya Mugisha Muntu n'afuna obululu 1,335 ate omulala owa Independent amanyikiddwa nga Martin Onguruko ono n'afuna obululu 2,523 owa FDC nonno ye yase ndoza be bamukubali eno wansi yafunye obululu 10,252 ono nga Emmanuel Iratu binabinabinabina Tango Doi nonno oyo nga akulira akakiiko akalondesa mu NRM yageza maso n'okubanga akkiriza n'agamba nti akalulu kabadde free and fair era bakkiriza ebivudde mu kalulu ako nti bawanguddwa kati ye Serere District Returning Officer amanyikiddwa nga Sylvia Cheptegei Nangedo yagenze maso n'okubeera nga ayongerera ddala okulangirira omuwanguzi era n'alaga nti nno Emmanuel Omoding yawangudde akalulu ako. NUP teyagenda maso n'okuba nga eteekayo candidate ndowooza simanyi bo basala okundowooza kuwagira wa ANT naye bye basobodde okubeera nga bivaayo. Embiranye abaddewo wakati wa Emmanuel Omoding ne Patrick ne Philip Ouka olw'ensonga nti ono yakwatira bendera NRM kadi ate oli n'abeera nga ye mutabani w'omugenzi kati ndowooza sympathy vote eyo ebeerawo nnyo. Kale zisigala mu lishitu.